Zula, mas mano, que não é Zula, mas Max Space. As usual, do meu canal de Unbuggable Gather to my mind about. Tudo? Sim, Zula, Amazima. As usual. Ok. Tukulukuta, Barabara Kabisa, never lie. Simanyi abantu ebundi empiso ze tukozesa wano e Uganda bana bweru namwe ze mukozesa like empiso like the injections bazita needles and then empiso ze zimene needles okay nanga bana ba waliwo awo mukati nanga omukati simanyi bani waliwo lyalinga crane media bana bewulira kati mu mawulire baba bapalapalanya bamba bamanyi kozesa gundi bukamu decoder bukawa ba mako obasanga bafuna emirimu ku tv seko bamba banaye baba ba crane media baba baluswata bebasomesa okawoba olaba enjawulo wakati wa university ne simanyi tertiary institution zineza kweni media simanyi YMCA simanyi Uganda Royal balaba bulavi bamuteesa okola sikola abeera anange lwaleero banzisi banaye lwaleero banzisi baibulake anaye azamale balaba era olabirawo nga bwava offset omulaba mu kamera tebaba bezinyazinya bakwata ekintu kimu kyokka never leave your camera unattended too kwegamba lecture wabwe yabagamba nti basooka kusomesa fe aba university ne balyoka badda ku batashayi kati ba lecture bagende eri nga bakooye kojjukira nti nobuno butashayi oluusi bubeera na buzimbe wansi waliwo embizi kati nga kali aka crane media bali batundirawo embizi eno simanyi basomesezayo abaana noyebuuza kati beba n'abaana bano bannamawulire bemulaba kati olaatuuka ku set bakyaza olaba producer akola show number akyaziza simanyi shifula ogamba kakati ono producer lwaki tebamugoba akyakola kiku tivi shifula simanyi shifula simanyi ozambe simanyi biki enewe agamba wurewe gatuuka naye eyenjawulo wakati wa tertiary institution simanyi olwo kali akaliwalika kali akaliwali walinga oyambuka wali ku sapolo anaye wokuli awo bungingi waliwo kali awo sanga abaana basitudde tripod nga alibwa ati neyo stand enfuufu emukubyeba isa kkubo nfuufu emukuba paka eno bwati naye baana bamawulire siki mwana awulira sitole tina eriruga zine neberipa ku kapikipiki balina batutudde kamera eno atudde tripod eno bwanywa simanyi omunanansi simanyi ne Rolex kati bagenda kunyiga bamaku abaali awo ali mukologe n'okuwulira sebo simanyi kati wano waliwo simanyi nowebuza oli munnamawulire oli kameramani oli producer oli kiki oli panelist agamba kikyali wange bule nkutumiddeko nyoga bule abatumiddeko nyo nange ebiseera ebisinga neebuuza kiki kyemuli nga sikitegeera nagamba yi kyali wange oliki oli panelist ene batuliddeko nnyo mwebale ku hustling in this hard country mwebale kubanga muli baliya I love you so much I like the spirit mwebale kubanga mukwasaganya barabara kabisa ensi wawo bwe yatuuka ensi bwe yatuuka ntino some professionalism ze twali twegomba nti kati ennaku zino zirabanga otuuka ekiseera nga gwe okola profession eyo naye ng'ate teweegomba mwana wo okugikola ntobeera ng'oli musawo naye ng'ate ogamba bannaye bwe omwana wange sandyegombye kubeera musawo
ngosa osanga abasawo basimanyi bamaze ebbanga tebasasulwa babali eyo obasanga wali ekiruddu basimanyi be bannaasi oba baba ba student medics oba babaki basala babeera babuuka okuvaali ku dwaro neryebeeka wempe basala badde eno bagula eno Rolex bagula eno Kabalagala ne badduka ne badde eno ate batambula mu biyunifoomu n'omutunuulira enziri oba amaze ebbanga kita ziri awo biyunifoomu gye bawo babirwawo ddi nga tebabakyusiza kwegamba ogenda otunuulira n'ogamba be bano be twegombanga n'ogamba bannaanyi njagala kubeera looya njagala omanyi bw'obeera ngo like nga mufiringa job forms obanga mumaliriza like nga muli mu senior 6 you are picking up the combinations mufiringa job forms katinga mugamba kati nze njagala kugenda mu university bweziki njagala kugenda mu tertiary mamune tertiary institution tebazifiringa bona bafiringa universities muko simanyi masti mbara university simanyi Kyambogo ze universities zibabera kawo nga buli mutalowooza kati muba mweta lawyer doctor simanyi akola science lawyer aita wa arts wa science nga wa arts aita wa sciences doctor simanyi biki engineer katengebe bye twegomba nganga bo wulira omuntu nga yeita title zezo nga wegomba doctor lawyer neka to basanga wali kweldi kugundi wali kweldi u ha wanayo wanogamba bano be basoma lawyer ase oba igundi zabwe tebazigolola babeera nti mu busuuti kasiwuuka kajyemu ewuzi zonna ziri bwezi ti baloya atambuza ekigere ku sapolo yiri eri avudde nokodi kugundi ku sap atambula yiri ate si kyekyo ekikuba kye bakola kati enfuufu eringa tabu n'ogamba kati ono looya mazima ddala nga muwadde ekyapa kyange ng'agenda kuwoza hatisobola kisigaza ono ali eri bali ebikajjo bali abatambula bali apopukondi nga batambula kati nebuuza bano bakiiti professionals abaaki oluuyo mulamba ayambadde akasuuti anti bamba abaawaawaawaawo kokolo development center bambala busuuti nabasoma naye omusanga n'ogamba aa kangira ngumira waali webanga lawyer we bati bwebafaanana aa n'otuuka abasawo banaasi simanyi biki obasanga bali awo kati bagenda ne banyuka nga bava wali emulago sawa 12 emubiri obasanga obayimiriza takisi buli omu boda takisi ogamba mwana wange asomeyo professional ye ate ogenda okulaba ate abalimi betwanyumanga ate kati be bajja n'ebimotoka ebyo ebinene bagamba n'obugu bavuga enkoni nangamba oba nange ngende mbeere mulaalo naye lwaki abalaalo bo ate bo balina gamba wayi sanga professional kati ate betwavumanga tibasimanyi betwasomanga kusimanyi nomadic simanyi nomadic pastoralism simanyi nomadic pastoralism they just walk from one place to another looking for cows simanyi lololololo they don't have simanyi looking for green pasture betwavumanga mbo babatambula from one place to another nga balunda nte tebayina maka gakalakata ate kati bebayina sente sawa zino sebo bayina n'ebyuma by'amata naye professionals zetwagambanga nto kati nti zezino zezino banayayayayaya tosobola kusanga wali dwaliro nga tewali mwana akola Rolex kozi bakimanyi bana abasawo tebasukka Rolex tosobola kusanga wali dwaliro nga waliwo hoteri etegerekeka because bakimanyi teri musawo asobola ku affordinga mmere ya mugundi ya 10 ya 8 ate kati ogenda n'ogwa ku bannamawulire bannaaye ne sitesheni zaabwe kati zifumba n'akawunga bagamba baba banyino bateerawo awo omukazi afumba akeera ku makya ng'afumba akawunga n'ebijanjaalo 1500 n'obasanga nga baggwereddawo ku kabaawo bonna bonna bannamawulire ssebo oluvaawo ng'agenda ku station ng'agenda ku tv n'ogamba mukama yarabbi yarami anyway, program zuri amazima nokuchana afazuri amazima express nduma rukakande. Ekinde ddodo kuogera ekyo because professionals zonna zagwamu abantu bonna abaana basomanga abaana bakolanga ki naye kati right now ogenda okulaba ng'omuntu byasomye is like wasting time. Omuntu ng'asoma sente nyingi because kati omwana ojja kwesanga ng'omwana for example ali mu baby class oba ali mu nursery kye tuyita nursery oba mu baby class mu beginners
nga almost akakadde kamu mitwalo nsanvu akakadde kamu mitwalo chinana abamu bagenda even range okutuka mu kadde bubiri awonno omwana wa nasala aba wa sete nyingi ezisinga okuwa omuntu awa bachelors of education maybe kakangereza bachelors of education imakerere taweza akakadde kamu mu mitwalo chinana oba akakadde chinana pa semester akitegeza omwana wa nasale awa sente nyingi n'okusinga omwana omusajja asasula ng'agenda kubeera ate omusomesa omusomesa that is how the country is run anyway mbadde mbabuuza nno empiso ze bakozeseeyo bano bakukuba empiso ebanga abakukubye omusumaali bankubye empiso naye babasawo benjogerako amusawo ajja enjala emuluma ekyenda ali mukukuba naye ngaekyenda bwekyenyula omubuuzo wa ensooka enkugulira emmere naye ng'ate takkiriza ate ng'ayagala kati wobeera omugezi ng'omugambo wa esooka ogenda ofuna ekyokulya naye akukuba empiso naye ng'alinga akukubya omutayimbwa wabalabalabalaba kati olaba bana nabadde mulwadde neraba bankubye empiso laba bonaena oyinza n'okulowooza bankubye musumaali gwe baakuba yesu professionalism ze tulina kitegeera nza okulowooza bankubye gulingi mukaaga kuba empiso n'agiramu ne bw'ati n'alinga akusiikuula lumonde mu muttaka n'omugambo waye maama sinze nakutuma ebyangu byaliyo agriculture yaliyo naye gwe n'olonda sciences kati singa wali mulimi singa oli minimiro yo naye seba akubana nakuba akuba empiso ziri kuno ze bankubye balabalabalaba nasajasti no taifodi neŋŋamba naye kati abajja nga balwadde obulwadde buli obw'amaanyi babakola batya era mu abakazi abakyayagala okuzaala guno omulembe mumumanyi otwalayo olubuto lwobasooka ne bakukuba ate ensinda nezisooka zibusa ne zibuza ebisa ate ebisa ne bisooka bibula awo ne basooka nga baliwo kyesiti kusooka kutulugunya butulugunya omusanga anyinze talina kyakulya obwana buli eri ate gwe alaba oza okuzaala alinga agamba gwe wamuzaalira buli bajja kiwulira kati awo munonde kazijja ngu akuba president otherwise I've talked to him so much naye nga byebifa mu ggwanga muno I talk as if I'm joking naye nga actually byebitambula mu ggwanga muno that is how professionals abantu bwe zifudde professionals bwezityo bwe zifudde era tekikwewuunyisa saa zino okusanga omuntu bye batwagamba nga mbusimanyi omwana wa gundi alina diguri agenda kujja ku kyalo mukankane simanyi omwana wa gundi lawyer tebikyagundulilo simanyi mulamuzi simanyi biki abalamuzi banaye abenabweru averinga oziza omuna ayinza okutulugunya ng'ali eri n'ogamba kanyimirira wano ndabe ku geeti wano ng'afuluma genda okulaba ng'asooka afuluma amagamaga bw'ati ng'ayita gundi boda jangu ontwaleko oyinza okulowooza kumututte lwolunaku naye kwegamba otunuulira embeera gye balimu naye n'otunuulira politician nga balaga amayumba gaabwe kwegamba ky'ova olaba buli muntu yenna kati yeegomba okubeera politician because bokka be bazina we basobola okubbira ate kati omusawo onabba siringi onabba ki onabba bucupa bwa PPF kati abapolitician bokka be balina we babbira kati buli muntu yenna ayagala kudduka agenda mu politics eggwanga werituuse nanze mbabuulira oba olina omwana ng'okyamutwala mu ssomero mujjeeyo abaana ojja kubaliriramu omwana wo nga sente zebamuteekamu okuva mu baby class nga okutuuka mu yunivasite nga okunuukiriza almost a half a billion shillings a half a billion shillings ngezo bobozi guzemu eka yettaka n'omulundi ente nga yatandika ng'akyali muto afuluma mugagga ng'ate teyasoma ate n'akozesa aba diguri banasimanyi ba veterinary doctors mutwego si gwe mwavu mutwego gwe mwavu mbabuli otherwise I love you so much njogere eddakiika mmeka ezeezo teka tumubadde muyina gye mulaga era njogera mbayambye mugadde kuno kati muziizu sobola n'okwongera nezibeera asatu sobola n'okuba asatu ate saagala kumanyira ati
Alois, I love you so much. Katugenda mushea leero. Chenjagadde obagamba lwaki njogedde bwe nti ebintu ebyo mbyogedde naye nga that is the reality country ya ensi yaffe bwetu bwetambula professionals tezikyakola oba professionalism tezikyakola makulu ebintu byetwasomanga abantu byetwegombanga nga tusoma n'ogamba banange omuntu bwati kirabika be bali obulungi ba doctors ba lawyers simanyi bano baki ate kati bwekituuka ku munnamawulire bana saagala naboogerako bannange oba professional esinga okuvaamu abanaku bananga abaana bato Mukama Katonda omuntu agenda navuna nagenda kushona omuntu nura nogamba Mukama weewuunya nno omuntu asoma mass communication myaka wali emyaka etaano ng'owekana n'omusawo mass communication naye omuntu n'asoma simanyi biki simanyi ebyabo bya politics myaka egi banaofuluma baaba ezo media houses mulaba naddala ez'abalokole njajjabya wano bagambe media z'abalokole omala okukola omusumba n'akuyita mu ofiisi ye n'akuwa ebinusu bye baba mubadde mu kibbo n'akugamba ebinusu bya 10 bayinza okuwa ebinusu bya mitwalo egi nga binusu binusu ogwo gwe musaala agamba ki strike baby nkutumiddeko nnyo nga abonaabonera emaganjo Anna, striker, baby. Otherwise, I love you so much. Tugenda mushea leero njogedde ekimala but kibadde kyetaagisa because ebyo byebizibu byetuyitamu. Tugenda mu show omukyalo ono ayina ebizibu agamba ebizibu bino bibadde bijja bimulondoola naye waakoma okkula waakomye okutuuka ku mbeera embi naye weewuunye ng'asuubiza no sister we oba sister we oba muwala wa taata we omukulu nga bw'ogamba ba brothers mu luzungu wetuyita omwana wa anko yandibadde ng'omwana wa anko naye bwe nayogera omwana wa anko mwate bannayuganda mujja kulowooza nti n'omwana wa anko oba muganda wa maama wo nedda anko y'aba taata wo gw'oyita taata wo omuto oba taata wo oba muganda wa taata wo that is your matani anko is it patani matani aba patani matani gambye omukati so aba saidi ya patani not patani mapatani anko yetata omuto saidi eyo so agamba nti muwalawe akola ki ye yamuloga nga asuubiza muwala we okuba oba muwala wa taata omuto okuba nga yamuloga kubanga yamusuubiriza okuba nga yayagala bawe ng'akyali mwana muto omwana ono yali omukyala ono yali yeekoledde maali ye n'atuuka ebintu byonna ne biggwaawo n'adda ku zero obubenje bufuuse obubenje ebifaananyi ebimu ebyobenje simanyi obaaba editanga anaasobola obiteekayo simanyi oba youtube enaabikkiriza naye let's listen to what this lady passes through. Hey, Mr. Kumar, jevali ko sebo. Kale nyewe ne jevali ko. Kale sebo. Kakati bidi bifana nyo biina. Bidi bidwa yona. Ebya bya wagwa kwa accident. Ncha ina mungu za bidi tinga na ncha ina mu. Ngogenda bisi ndikira ko. Kamba ndikira katikati. Ne kirala. Soko demo nyonyo ebintu bino byatandika biti exactly. Soko mbulu exactly everything how it started. Bino ebintu byatandika kale byatandika ku edda nalinako ekintu nga nkyali muto ekyo kyo kyali kijja nga kale nga kinkolesa nga neebase bandiraho nga ataba ekintu kinkolesa naye ekindi ekintu kyo kyabaawo nga nali nakava kukyalira sisita wange like I was in senior two like demoted to senior two actually so nangenda naye nkyalira sisita wange owa anko kansubira nno oyina ya time wamala nako free call from MTN kati nengenda nekyalira sister wange owa anko sister wo ki sister wange owa anko azaliwa manyi buli kimu nakyerabira brata wa dadi wange bali nkenderezaako omwana kamugamba nkendereze kusiga kuwulira bulu dadi nkenderezaako Hati nengenda ni mchari ya katibu na mchari Sister wo ki?
sister wangu wa uncle wange. Sister wo, sister muwala wa uncle wo. Muwala wa uncle wange. Uncle chikusaidia mama kusaidia tata. Saidia dad. Tata wo mtu, wa tata wo mkuru. Atata wangu mkuru, uyo muwala wa uncle wangu mkuru. Mwe kati anti bo kati bo ita anka abantu nizo obutakitegeera omuntu bo mugamba anka ayinza okuloza kusaidia mama asaidia dad nga ye mukuru wa dadi waffe bali bali ene Kampala nga tuli eyo mukyalo kakati omanyi abaana abato we wegomba okukyala mu kibuga bwebityo bwebityo mpozi omukyala bamuyita ani bamuyita Nanziri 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 abeera wa abeera eno kati ulichimu ndi mchino tinga bupia mbali wabere ye vayese kati mchari ye mchalida wade wade kati sima nye uwaye ya chukura nezi nezi ya mchalida kati narina kapa kumuchalida nengende waka after like 1 month after 2 months mbandi yao nebase nebase mpulidanga omuta like ndaba kati mchiroto obo wabira daranga omuta kukwereseza tegera naye kato omuntu oyo nga nali sibitegera nga ni mwana mutunga nti yakwogera nga owo wamalayo ebbanga ki namalayo vacation yona nga namalayo oluwumula nga bwolaba abaana ba secondary bawumudde balina taamu kati oluwumula bwe lwangu nenzira ewaka nenzira ewaka waliyo jasimu waliyo nga oze kuwumulirayo aha nga bwe tuwumula nga nenze kuwumulirayo ndabe Kampala webityo webityo tengenda bande yao ndale chintu nguwe chintu nga chinkole nga ntia kuhuli na mama kubanga ye miyake mito kubanga sekuwe ye miyaka nga tuina kabwifu ndito ina chinga la ikiwa wali how old by that time haa how old I was I can't even tell but I was young that's what I can say kati ntia gamba mama wange ntia gamba tata ni next time chintu mechidja ni next time chintu mechidja ni ndaba nga chiti sometimes ni ntia kuyewaka uchitegera nga tia kuhuli ndawe chidja nga musajoba exactly nga fia susa ya jino otinga uchitegele so kwe gamba after ninti ya kati ningamba mama kati kwena gamba mama wange kati inayi kumutima ya tia na gamba na asiri kata ina chianzira kati nze ngamba tu gamba dadi kakati hivu ya genda na gamba dadi wange na mwida mbandi ya unga sinati ya maninga mpuri ya mpita na gamba na yu mahimu ori ninti ye nto oja genda mkufuni dewa boda aja kutwara waru wagenda kutwara umuburi lechi ni kinte chikutuka ko kato wenga mahi dadu wangi yata demo senti nye kare kato waboda na jane banda gine bambula gini da na antu waria dada nebantu usaye wakea mweyo family yoyo msajja kato msajja na andawa kato waraba msajja ya linga msao muganda exactly na inga mnyangore just ye nga asobola kukubuulira ekintu then nakuwanga eddagala katuliyita eddagala nakusalanga wantu nakusiigaku ngaki eddagala kati bwe natuukayo yangamba mwana gwe kino ekintu ekikukozesa nga ndaba muganda wo engamba wange nga ndaba muganda wo ndi muganda wange wani kubanga baganda bange baali batu like abalenzi nze abaddako naye baali bat muganda wange nagamba kino ekintu ndaba ono omuntu ndaba wava kujja kukwe aveye wa uncle kubanga uncle wange oyo yali alina omwana omulenzi yafa kitegeera ne bamuziika eyo nagamba ndaba bw'oba wekiva ova ewammwe n'okkirira n'otuuka nga mu senta then mu senta omwe n'oyitawo bwo ti waliwo akatindo ntakatindako kamanyi nti ye nti eno famire eno esookaawo awo n'asongeramu engalo nti efamire esookaawo ngate ndaba muganda wo ate kitufu oyo muganda wange kubanga eyo famire yoyo mukyala nazi waava bamuzaalaawo anko wange ye anko wange yali nazi wangamba mugagga akola mirimu ki yali abagamba akola mu state bwe bityo ebyo tunaenze nga safa yo nnyo okutege kufa mukwata kusalifa konyo naye nga mugagga kale ayina sente si mugagga enyo nyonyo naye ayina sente eyo famire bona balina sente ya anko bange so nagamba awo wenyini wekiva awo waliwo omulenzi omusajja awo omuganda wo yafa yo yenyini yajja nakola ki nakukolesa kati ate jjukira muluwumula naliwo oyo sisita wange oyo omuganda wo yo muntu oyo yafa kirabika oba yakwatidde ogunaalitwalawo wenyini kati onakugamba bwatyo nagamba bwatyo nasala wansi wekigere nateekayo eddagala kitegeera
kati kyo nechigwa kwe chitio nenda waka waka mama ni mgamba yu wade uwa ye mama chabi jukira sumani ni mgamba yu wade uwa wangu wee but after 4 months 6 months ekidwa era nechidamu nechikura chi nechida nechidani kukwe minte vikunga mgobi mani chibijizwe nga chintambu yako ele ne afisha nikuwe kuna mzaki ratatu tamara bangi ili ya onze nduozo wache eti mgobi ne until we nagenda mchurch na kunyumiza kwenye ngeenda mchurch hati we nagenda ne era era cyo kitufu uwo mucyaro yoba yanyiga naye ngo yanyiga cyose byari bitufukoze cyo kiranga cyari yo mu ruwumura nari nariyo kati nangamba gwe banga wazo mugenyi sigura gate I don't have to open the gate ko simanya abagenyi be nyizo kugirira mu omubi nga amanyi nchi nti yoba mugenyi ayingira ayingira mu gate so yangamba I don't have to open the gate when I'm not around nenga bakare ko zina abana basatu abana babiri nga basomera Central and Citizen abona ri nyenkana sana bo myaka naye fe twaringa tugenda kuda kusomero next week bana bana abawala bone banda kusomero eno week kati ne bandeke waka then wali waka wala akalenza kato kali kalenza kato na yenga kabera yo na yenga kana ke last born na yenga kato kati je kila yanga mba you don't have to open the gate awo yali mutu of course simanya ani gwenzi gurira nyizo kupiga mu bio bo musi katorumunga wa mchumro ngavana baba genza baba wala oyu mwami wa yali tadanga ke waka bawe yali tadanga ko e waka nzibanda lina marawo mtamu la banga ko ada waka emisana juki la vana pe bali nda wo ya katavana wewage nda kusomero ni wasu gana kanakana kimi ya kitana na rindi yao ni mpilo muta konkona omuntu nakonkona nengana mugulira omuntu nakonkona nengana muguli omuntu naremerako kati yangamba nayita erinnya lyange nangamba Maureen nengamba onayita erinnya lyange era namala ekikanga satu nga simugude omusajja alemedde ku gate nalyoka ngamba nze tata Hans nzugulirawo kati awo nentegeera yanditegedde chance tebampita Maureen ate yanditegedde atya oyo mwana Hans kati nange kyenakola nenzugulawo kati bwe nagulawo nenda ku musajja omusajja yerete singa engato zino nga bwolaba engato ezino eza kutuka ne batwala ku kiwo eyo bazitunge ebigatugatte ebyo nempulira yena atidde nze nange ndi mu nyumba nzeka muluma akaana kati gwe lwaki wali otidde by that time just singa ate omusajja wa waka munange yali takikola ngako kudde waka naye wewaawo talina kintu kyonna kyeyangamba musajja wa bendi naye natya narenge omanyi n'ekirala lwaki nata it was lunch time kwaza omukyala yanga Maureen obanga oli weka tokolesa kuuka kolesa esigiri tegeera kati nali ntadde emmere ku sigiri yonna nga nze bwe nagiteekako ate nengenda ku TV nga simanyi oba n'okujja oba yayide kubanga bali tebalyanga kwewaka nga amanyi mu fridge mulumenva esigaddewo nja kufumba emmere yali nantono nga eri ku sigiri then nze menva nkole ntya eziri mu fridge muwuminge nje kati mandi awo ate omuntu aze ssaawa lunch time nze namujjulira ki tegeera kakati nali ntadde emmere ku sigiri nenjijjako nenjiteeka kukuuka kusukuuka era naye yali yakyusa eddakala nga erimu olubulakabula cause nali sina appetite eri awo naye seinaku nali nzikusi kati nagamba emmere yayidde nempisa nga atidde emmere yayidde kakati niteeka kukuka nenyiga ninteeka ku meeza ningamba kaa nagenda oyite taata wajja akole ekiko nsagala agenda eri ku mulyango gw'ekisenge ono byajja bambi yagenda mu kisenge yambuzako nagenda mu kisenge naye nga mbuza emmere yayidde nga gw'olinga ngo by that time wali mu class ki I was in senior one actually like in a third term in senior yes in senior one nga bwenzayo kusomera ntandika senior two kakati naye mpita kaa nagenda ogambe dadiwo ajalye nemi akana nikaja nikamugamba teyali mubi najja natula ku meeza agenda alya nagamba gwe nawe jangoli nagaana agakatona mugu nagamba bwe ngenda nentula nenda n'oyo musajja ntula ntya ku mtee ku meeza n'oyo musajja naye nga ali ku meeza nga fenna tujya nga mukyala we taliiwo agakatonda nagaana bwe maani mbakatonda nkube ekibooko nasigala mufumbire ne mukama nedda nze zi kufena lederide nnyo kabalagala asimanyi mugaati bitya nagamba yee natula nakana kana kote kari yanyu kari kanywa amata bwebityo bwebityo kakati teyaina ekigambo kyonna kyeyanyiga yakwata kubulyo n'agenda n'addayo kati yakamala okugenda kuddayo akana yali nkawadde waliwo olumundi nali mutaddeko yena nga yena tayidde bulungi kati naggwawo kati akana nekagawa njagala mundi nenkamba lumundi yaweddeko kati akana nekakaaba
kakati akanda bwe kaka mpulira nga landline mu nyumba ekola ki ekuba kakati yo landline of course bali bakikuba nga mama okutubuza how are we how are you how is the kid wait in case kati omusajja amaze okugenda ngenda kuwulira nga ndaba mpulira essimu ekuba ate akanda kalimu kukaba at the same time kati naye ngamba nakwata akenda essimu akana kakaba omukyala nagamba kana nkakozeeki I was going to go to the house. Awo sategeera naye ndowooza ekyo kyo yakinyiigira nalowooza birala nze sibimanyi ndowooza kubanga lumu nagenda mu kyaki nabbi nga nsabira pasita nga nsabira nabbi kakande nga nsabira kati bwe yali ansabira nagamba nengamba ye lwaki bwe yaba ntambula motoka zagala kungula bwe mbanga nti nagamba jjukira ewa sisitawo gye wagenda okukyala nalowooza nti wayagala bbaawe nga kaka tuna mguru sina chenzo jukira sizina nesu standuza umu chati owawa na gamba tula uja kujukira jukira wa sista uji wagendo chara na aluoza ila singana chukura yaani gambe jukiri wa sista uji wagendo chara nuya gara bawi ye na gamba jukira ji wagendo chara sista uji na aluoza kwe gamba chamu jila miguruza echitari chitufu guge mazima katika sista chila ika uwavayo ya aluoza nuguwa ya gara bawi exactly nze bwente wenkirowooza kuba nenabbi yakingamba yagamba jjukira gye wagenda okukyala sisitawo n'alowooza nti wayagala bbaawe naye nga simanyi sisita ki ebiseera ebyo nga sisita yebwe yalina embeera gye yalagawo okwo kale nze nga nze saabifa kunga omwana omuto sirina nze yampa transport nezira ewaka nga bwe yakomawo teyakukweshoninga teyakubuuza question zirioni actually bwe bajja nga balinga omunyiivu kati bwe bajja immediately nenze nengenda ne mbagulira garage ne bayingiza motoka nga immediately bwe bayingira mu sitting room nga ndaba bawe nga yeewozaako nga gamba kale laba ebipapula bye mbadde nonya nabinoonyeza ebbanga nga sibiraba kale ogenda biri wano enze mpulira ekyo kyeyayogera sitawange talina kyeyangamba naye yatandika okuntunula nze kale nga sibifaako unless when I took ewaka jukira bwoba ova mukyalo kukyala oleeta nkoko oleeta esaano oba ogimanyi simanyi nooleetera sisita wo nooleeta ettooke kati bwoba oddayo oba simanyi kati kubanga dadi wange yagamba maama wange naye sisita ye nga amugerekedde nnyo oba okugereka naye nze nali muto sadifaako azo nga zingopa transport nze ino naye kati awo nga amaze ovrecent like emyaka ngeene emabega nabbi nagamba jjukira gye wagenda okukyala sisita wo n'alowooza ate jjukira bwe natuuka ewaka ekintu ekyo nekitandika ekintu ekyo kyenkugambye nekitandika ate ne bandagirira ow'omusajja weewa omusajja owo bwe bandagirirayo ate naye n'agamba ekintu ekyo nga ndaba muganda wo kati bwe yankubira maapu nendabira ddala eyo wooyo omukyala nanziriwe bamuzaalibwa anko wange omukulu okay cool dadi wange omukulu oba kiite kwanza sirimu ndi muganda naye akulira eyo kati no nkitegeera kati ewa anko wange mukulu kati nze mbuuza kati ono omukyala ye bwamala n'oddayo okwo sidanga nayo lwaki actually bwe yavaayo nga toyombye weebale nnyo kati sometimes bajjawo omukyalo ne bazimbako ennyumba kati bali bayingira ennyumba kati bwe bayingira nyo actually not even that her mom died mama we yafa kati mama we yafa actually nali ku somero nenvaayo kati bwe navaayo negenda nemulaba nemubuuza nembasanga nga abalyawo nembabuuzaako nemmala mbabuuzaako nga tusulirawo tusavinga emmere kati nenzamu nemugamba is it okay to come and just see again omanyi kyeyangamba you have to first ask your dad nti olina okusooka okolaki obuuze daddy wo kati kubanga omuntu ayagala oddemu omukyadde asobola kuddamu vaati agamba yeah it's okay you can come tegeera yagamba olina okusooka obuuze daddy wo naye nga nakyo kivudde wala okukinziramu kale ebyo byonna kale ekyo kyokata kireke naye kakati maze okukula
naye mazo kukura nenga ntandise okukola ntandise okufuna mukasente ebizibu byonna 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 nebiddamu nebinyiikira nzakola business negaana accident nze bwesitambulira actually even before that ebyo nebya sisitaka tusooke tubiteeka emabbali bwe namala ngeo ngambe ndale mbeera tetegereke mba neebase katwegamba wempangisa nga neebase mpulira ekintu kijja nekikuba ennyumba oba nekikuba oluggi oba nekikuba amabaati actually most of the time nga kikuba amabaati ngekyagala yingira ki kyagala yingira nnyumba nengamba kiki ekyo nzuuka nga mamukama oba oli awulira kikuba oluggi oba owulira ebintu bikuba amabaati okitegeera ebyonna nebibeerawo embeera eyo naye nekola ki nensobera kakati olumu nali nyina ka friend kange nga tuva auto nga bwobamanyi batandise okuvubuka nga twakava auto neakakwano kange akawala nga wenali mbeera it was a single room actually nga nakamala bwentu kusoma it was a single room like this kati nga kubulinako emifalasi ebiri kati akanako twagenda auto netubayo sawa tano nengamba naye ekyomanyi ogenda kwebaka wano zeka nebaka wano since the bed is small nekebaka wano nebaka waggulu umaru naloota ekirooto ekirooto kyali kitiisa naloota nga ndaba omukazi asika mukono nga tanasoose kutunula eno nga asika omukono by force nengamba ono lwaki asika omukono tayagala atunula eno nagenda kutunulayo nga ndabira ddala fuso enaatera kunkuba era nembuuka waggulu fuso neyita wansi ekyo nekivaawo nensinkana kazini wange mu kirooto kazini wange amolini nga wabula biki biki nga tuliawo tunyumya nagamba jangu tunywa akacayi nga tugenda nywa akacayi omaluwajja ente enzirugavu ente enene ente yanzirusa ente yanzirusa nebuuka wano nebuukawo nebuuka wali nebuukawo ente nezirusa awo netuvaawo nkyali mu kirooto kyekimu ndaba wensula ku veranda waliwo ekiveranda kyali kinene nga kuliko edomola y'amazzi nga kuruka ekikopo kati nga njagala kunaaba mu ngalo nengamba nedomola ngaejjude ejja kuntawanya kankwate edomola y'amazzi ejerikane n'ekikopo nga teeka mu kikopo nkolesa ekikopo bwe nakwata ekikopo bwenti nasangamu nga bw'olaba nga doodo n'ogikwata n'ogi branding kale oba doodo nga bw'ogikwata n'ogikrashinga n'ogisiba mu kapapula ka white nga muluma eddogo kandi era lyali ddogo nga bwolaba okwata greens n'ozisa exactly naye nga ziri fresh naye ngaolaba zibadde zifesi n'ozisa n'oziteeka mu kapapula ka white nga kanene n'osiba nga ziri mu kikopo kati banakwata ekikopo bwenti ngenda kuteekamu amazzi bannange nalaba ekyo ekintu nentandika okusaba nensazaamu ntiza tindisemanya amanyi we gava mu kirooto nensazaamu mu linnya lya yesu nasinakakulaokoka nno nkisazaamu mu linnya lya yesu nkisazaamu kakati nekiteeka wansi mba ndi awo nendaba omuwala twasomanga naye mu ssomero primary ey'omukyalo yali wa bulaaka ng'omusudani ngenda kulaba ndaba Florence nga yenna ayambadde bwereere talina kayambadde nene kateriimu nga munyindo ataddemu kotoni mu matu ataddemu kotoni bwe namulaba nenesika nengamba nangamba lwaki ontidde bwondaba nkulabikidde ng'omulambo oba nkulabikidde ng'omufu nengamba mbadde ngenda kukubira mama wange mubuuze nti oli bulungi essaawa eyo yabula kati bwe yabula nenyumiza kati nenva mu kirooto kati nenyumiza sisita nenyumiza akakana kawala ke kali kasuze wange nangamba mwolinyo noonya echaaki yona eyina amaanyi bakusabire kasiraamu bakayita bayani nekagamba oba nze nzikiriza nkutwala ewa sheeki akusabireddwa kubanga kino ekirooto ky'olese mu buganda kibi nagamba bayani wandi ntudde mu basiraamu naye simanyi kuddamu simanyi luwarabu nti omuntu bwaba akusabira ate sinawe ogamba emeni oba simanyi na emeni gye bagyogera mu warabu nangamba kale noonya eganisa yona ey'amaanyi ogendemu kati jjukira bali bangamba ngende ewaana bikakande nga ntiddeyo kati nze nagenda kati bwe natuukayo nesanga ne bagamba ozereti have to come back on Sunday ate have kukeera sawa meka oyina okukeera sawa kusanga wano nengamba kati ne bagamba naye tuula osabe n'abalala ogenda okukomeyo ku Sunday kati bwe natuuka ewaka ewange gye nali nsula nengamba okay bangamba nja kuddayo naye nempulira ekirooto nkitidde nakwata essimu nenkubira maama wange nemugamba maama
naye ndose bwentende bwente mpulira tidde nagamba otidde nengamba tidde nagamba toti oyinza okubanga oluse bwoto naye ngaolotera mulala oluse abazadde kale tebagala tutiisa naye nga balaba kirooto kibi nengamba kale so next day era nenziramu nemukubira nengamba mama ndose bwentende ekyo kirooto kyakitidde nengamba oba kiyinza okubawo okugwe nekituukawo okugwe oba kunzi nagamba tofaayo wano oba neighbor waffe waliwo omwana we ali bubi nnyo bamutudde mu ddwaliro kale bagamba nti embeera mbi nti ofaayo oba yoyo gwolotedde ku lunaku olwokusatu nenziramu nemukubira nengamba mama kirooto kyendoose kyakitidde mama wange yanziramu ekintu kimu umalu yangamba Maureen leero nafukamidde wansi nengamba Katonda asazeemu kyonna ekigenda ekyandibadde nga kigenda kubaawo nengamba mama lwaki oyogera bwoti nangamba wano muluggya kumuluma ekyoggulu kimazeemu wiiki yonna nga kikaaba tufuluma ekiro netukigoba nekigaana naye nafukamidde wansi nensaba Katonda nemugamba Katonda nze sirina maanyi gwalina obuyinza n'amaanyi tukusaba osazeeko kyonna kyonna ekyandibadde nga kigenda baawo nange kati kyonna yakingamba Saturday yakingamba Saturday ngenkya Sunday nengamba nengamba tukisazaamu kati Sunday eyo bwe yatuuka sikira bangamba nyina okuddayo ku chaki kati nesettinga aramu aramu bwe nagisettinga nenzaamu nenjivaako nzeka nebake aramu bwe yanzu okusa nzeka nebake erya chaki mbuvuddeko nenebaka nesituuka sawa bbiri sawa satu nenzuukuka nga nkutte sente kugenda ngula emmere ey'okufumba okyaliwo uma nkuwulira kakati bwe nakwata sente bwenti nti ngenda kugula mmere bannange nze me I think I had a voice nawulira eddoboozi eringamba genda ku chaki nempulira olukutuko lwonna omubiri gwonna gwameramu olutuko kati kyenakora esente zalina mu ngalo aga Katonda nagenda mu chaki era chaki yamu ya pasita kakande pasita wange oyo nengendayo kati bwe nagendayo saabatawanya ti njagala ngenda ku kipande kozi olwedde nalina koze mistake gye bangana luli nti olina okukeera kati kyenakora natuula n'abalala ne tusaba twasaba nesaba bwe zatuuka saawa kumi n'emu ogwakawungeezi omusajja wa Katonda yagamba wano waliwo sitawaffe bamwita Maureen Maureen bwati na bwati waloose ekirooto bwe kitidi bwe kiti omanye ekirooto ekyo kye kitegeeza kitegeeza nti ogenda kufa jangu nkusabire nga tebanakuodalinga sanduuko yo omara kakanda omutima gwankuba neguvaano negutuuka nga entebe negukomawo nga mpulira omutima si gwange nagamba Maureen gwe njogerako gwe mwogeddeko omutima guli mukubira ddala nengamba banaake awo nawulira nga omusulo gwagala kumpitamu nengamba kansooke ngaene nfuke kati bwenagenda eri nsooke nfuke omusulo gwabula nengamba kangende bansabire kati bwenatuukawo bansabire nagamba obadde ogenda kufiira mu accident ate yo accident babadde bagiseetinze kati nze nentandika okukaaba kati baasa ne bagamba tokaaba kubanga bw'okaaba tajja kugamba bagagenda kikola tokaaba naye ekintu ekyo nga bakakikugamba tosobola bula kaaba kakati ye nasabira nagamba nagamba genda otojja tugenda kufa tukisalizaamu eyo accident nevaawo nengenda kati bwe navaawo after one week kirabe kore yayagala kunzita yalinda ebirango akakawala kagundi bakabika nga ddala baabwe babika kati oba yalowooza nti sente ze baziridde kati kyebaakola kirabika bansika kozi nali neebase omuntu yajjira mu kifaananyi kya dadi wange kubanga dadi wange gwentera okwagala ewaka nambuuza nengamba nti eno accident gyetumale tukuseetinzeemu nga tulaba nti wagitegedde otya ate wagenze wa musajja kikaaki eyakuggyeko guno okufa nengamba nti nze mukama njagala nebagamba ki nengamba nze mukama njagala gamba fetubuli eyakugje wewalaze kati bwo kirabika nga bali balowooza nagenda wa musanize kakati nembagamba omusajja wa Katonda yansabidde nagamba omusajja wa Katonda ingagiki gyotugamba kati nemba nyonyola nebagamba yovaayo actually by then I had a white boyfriend by the way kifana oyo guy kiki oyo guy mwadingana neda oyo yagenda yali madawe yagenda sada mtu yadanamu kubanga actually he was supposed to come next in 2 weeks to come back to Kampala to meet me again see me na yeti ya koma wu oyena kifana nchi sikirina oyo sikirina kubanga yali wadda kubanga nangamba nti oyo omusajja gwoyina
agenda kuwasa oyo msaja kwenye natura la mweru agenda kuwasa ni ngamba ya agenda kumpasa katipanga mchini tichumune la gamba wala agenda kuwasa wati tomu gamba na mariza nyumba ya titawu ngatura veriwa ne wati deko eleme deko laiki nati wange ya zimbi nyumba mwezi gumu nati tusawa gunati teka kwa mawati na teka mframe e nyumba baadhi sirane zao ni mara miaka mkaga nga tatu jingi nga kwa kati saa wazi nukansoke nkubuze business zafu na buzi buchi ho business walio kwa mwani walio kwa chimpazi nariye supplying nari ngula bintu I work in produce ngula bintu nga supplying kati business zange zata ndako kufa nga bantaba kwa tisinti zange obanga mtu kwenye supplying nga namba mwuri ni you know what tugenda kwa senti ncha kati nchako yetuka ifuka kosa ncha ifuka kosa ncha kati ne wiki negwa nga sana kulaba sende kata unata nika kunsi ndikira ya kakadi after 1 week ndikira ya kakadi nato sende zifu ngo mwade nga sengeli nitu ya sende meka echo kuna vila ku milioni nga hili ya sende zuna nizufa nasa garanga nungu misira yu tutebi tambra kitibichi nga kuwa yu mtuwaru nga kakadi kamuchi tundu normali miezi nge satu nga tuko rangu munda ujuki ya usento wakati miezi satu oba oko singa ya zikuwela unodayo noko maunodayo noko oba kweze magoba nge internet kato ya zikupe atani kukua kaka kakande after 1 week akuwayo 1.5 after ngogenda kuda bila zikuwa sasura rent bila zikuwa liyako wazo nga kwe gamba tocha ina setiza bizona business ne kwa wansi kate hao nga mkwe kuja uo kakati wena ja uo kate saa wazino business chechiri uo business gani tutara home nga buchungu chone chengu ya chigani nga vyuma nechu uwe mkwana na ya nechu kika nga wefuna motoka kupakira vini motoka ya mpazo wajitunda chiche hey yu na jitunda na hema kati nkuburi ya kati wena ve uo echu kula vila kubwe na va uo baby nitu vyo na vya yu nune kira dara kati nukua waji okunda baluri exactly sisa wangi yanku yule simu nangamba mwini naro sebubi mbuna kienze kuchachi ati nangamba mkubile kwa sisa wangi niwa ganda wangi tusibe for 3 days kisege tusibe for 3 days kumanda yalote chiroto ngo mtu neiba wa fewa kamu chara mgamba nti ndaba wali mkupela ninga kutatata wa mwe ndaba wali mkupela ninga kutatata wa mwe ena kwa hili mungana za it was mgo mwenda last year na gamba katisabe ni batati bagambe bagenze kusubagenda kusa ni gamba katitande ketu sile kusande paka kuchuzde na gamba kari katituwa yugera nga lero uruo kutano moto kani nkuba kuruwa Saturday ni moto kaluo ya kukubolo nuu sindikire vifana ni wina kusindikire vifana ni bichi eba ni moto kaya tuke cho kukuba nufu neje vifana nyevyo njagalo damo mbila njagalo bike virako moto kaya wali wakula chie moto kukuba paka kwe kutuka kwecho muna angi nari ngeenda mutawuni nari ngeenda mutawuni nenga sina kuka kwao actually niteri yu bintu zili nga vi kakati nasoka nendo take echiroto narote echiroto nga andabo mkazi ankwese ses atunureri alimu kufari nkoko atunureri alimu kufari nkoko ajikute msaidis ajitade msaidis alimu jisara o msaidu gunika aga katonda na chirota kweza chivamu nchitia ninga ma tisaza mwumulinye liya yesu kwa na nimuka na kururuku ninga tisaza mwumulinye liya yesu after 3 days nari ngeze autu nesuri wa mkwano wangavere ye mwenyo nengulesa uba ninga mbe ntuare ntuare kweari entusiza ku industrial area waluo railway waiter egari yomuka waiter njimanyi wao connecting area bugundi ya bugulopi webare nyo au wenyine chine kati wena tuka wema tuka zona nezimila nafuka nguo mulalu agaka tunda kumba mwafuka nguo mulalu na jamu loks moto kada good thing I was behind nga owa oba gaya limumasu but the good thing msaja tayari bize chila kayari katonda waruwa wabela bize kusimu na fela nguo mulalu narini na high heel suit nyamba de suit ya pink ekoti nitadi wano yangatu nitadi wali yansawu ya nitadi wali banange speed jena kule sasijana angako nafuka nguo mbalaru nezu gula kwa uruji nenyimilira wansi mbigena nga sina angato nga ndimu kusikaye angato ndimu kusikaye sawo ndimu kusikaye koto omusaja asana wa sikaye koto taka mbole kawa wange mbato kazo na maruko na hapa polisi wabimiliza oh laga omusaja ya ambo gode angabo gode la kana kato ni mgamba ungenda kwe kweka na kama ungenda kwe kwekawa mina ungenda kwe kwekawa wali wali
omusajja yamba okugolola n'asika omukono mutwe. Kagamba wali ogenda kuyingira mulerwe. Exactly. Exactly. Nali ngenda kuduka nga weemulaga kwekweka we wali egali y'omuka we yaleeta esaawa eyo nga ndimulalu sitegeera nansika speed nankwasuka mumotoka nese mumotoka nagalawo nateka nga nakatula bwensika ngeemubiri eyo leirwe neyitawo nti pyu banange awo wenyine nga nawo sinakutegeera kati nantwala ewa ngeeretama nagamba mpita wano oba mpita wali nengamba oyita wali yaba yakayita wali nga manede yovaayo ino oyita wali omusajja yantunuulira kiri akagamba no mwana mulalu ne tutuuka ewaka nga wakati tetunatuuka yoomayo osanga obuguudo nagamba mpita wano nzikirira oba ngenda wansi nengamba oyambuka aba yakagenda engamba kkirira kati bwe twatuukayo nandropinga nga yantunuulira yangamba yagamba ono alikeebye waabwe exactly. Obona ina bakudde obona ina babye kati bamuloze exactly yarwoza nti ngenda kugwa ddaru yarwoza ngenda kugwa ddaru kubanga yangamba katove singa sikuganya singa esawa zinuliwa nga ndabo bukambwe bayina singa sikuganya singa esawa zinuliwa nati wandibadde nawe wamuleetedde omusango jukira wandibadde ovudde mu mmotoka ye otitegeera kakati awo bwenatuuka ewaka nemusasula ewaka we nali mbeera newaali walungi nga ntandika okwekuba obufaananyi like omusajja yantunuulira nagenda kutunuulira amabega ng'omusajja kyantunuulidde antunuulira tanzijaako maaso bambi kiraka nga nsaasira n'amala n'avuga mmotoka ye n'afuluma mu dakiika nga ttaano akyali kunze atunanze ndi mukuba ebifaananyi oyo n'agenda ekyo nekiyitawo bizinesi zuzaganira ddala nti sente oba sente zange bazikola kiumalo nze ndiwoze sente zange waliwo nayina omukisa mu bizinesi nga buli kyenkola kyonna abantu bonna banjagala banjaya nagamba wo bizinesi nga sente zibala naye esente zenkwata mu ngalo zonna ziddukamu nezigenda bwensapalayinga muntu tansasulira mu time kati ekyo nekivaawo kwekufuna eyo accident neeno accident yaliwo etya kati accident yineze mbandi awo nga accident eno tenabaawo omuntu ankubira essimu essimu ngikwata nga ddaboozi lya mukazi simu sigimanyi gyebaliko nnyabo nengamba halo halo kati nagamba naye weepanka nga weepanka kaireka weepanke nengamba okubya ku rungu namba nze umaluse epanka anleza omuntu nga tomanyi kuba nsigenda kuba nga ntambula mukuba mbuuza omuntu and actually nsobola kubuuza naye sobola kuleetera mbuuzi nengamba ono ani nengamba okubya erungu nagamba golowooza gwe nkubidde simumanyi simu nagisalako after 5 minutes nengamba muntu kikaate sobola kunkubira nayogera bwatu nengamba kamukubire ngenda ddamu mukubira it is kind of switched off nengamba kamusindikira olukumi naba amaanyi ageereeta ngenda sindika ogwo muntu amaanyi ageereeta sigamanyi actually gali nyankole ate abadde ali mukugamba mu luganda oyo nemuleka embuulira maama wange nengamba omuntu ankubidde bwati nayogera bwete na bwati nagamba eyo nga ki ekyo kintu kyonga si kirungi kati awo ne banganda kukwata amasimu gesimanyi bwe nikwata kasite nsirike asooka ayogere ekyo nekitegeera bwe nali mbeera ye naalya ku katale wali omukyala ng'amukubira essimu ba sirina grosari njagalanya na butungulu alipaaki nga nabu wa boda nandeetera ewaka nali naakamutuma bwe nti omuntu nankubira essimu nga nze ndowooza nti oyo ye omukyala wa katale wa boda nenjikwata genda kukwata essimu mpulira omuntu ayogera luzeeyi ng'omanyi omusajja ayogera luzeeyi w'abeera nagikwata bukwasize bambi ng'amanyi nti kyaka wa boda andeetedde ebintu bamuwadde enamba yagala direction nengamba halo nagamba halo halo nga mbulira oluzeeyi lw'amaanyi nenti essimu nengisalako sista wange naye kwekunkubira nagamba alawusa ekirooto kibi ekyo kirooto nagamba tulina okusaba nengamba era tulina okusaba nagamba bali mukuplaninga omukazi mu kirooto yangambye bali mukuplaninga kutta taata waffe nengamba nengamba tusabe ku sande mande tuesday kati tukyogera friday emotoka nenkuba saturday kakati saturday kankubulira amazima mukwano gwange nankubira bamwita hope nagamba olwini jangu wano I have my boyfriend beere wano nga tunywanywamu kale tukyakalamu ino nengamba jukira emotoka yangeawaawo nenkubira uba ne delayinga okujja kiraga yatuuka mukuba nafuna I don't know kati nengamba waboda kankubira waboda wano okumpa ntuuse wali kati nenkubira waboda
naye katonda yantambulira mu kooro olunaku kati bonda oyo namukubira najja nangamba nali nyamba isite nangamba tuula kisajja nengamba saagala tuula kisajja nangamba tuula kisajja omutima gwagaana nengamba saagala kutuula kisajja nyagala tuula kisajja nengamba oleka nfatebu tulina kutamba tuula kisajja nengamba saagala nangamba okay let's go tugenda tutuuka nti nda kubitaala oba omanyiiwo tutuuka kuntinda kubitaala ne tuvawo ne tuleega mu tawuni nga sinaka kutuuka waliwo chaachaawo bagiyita waliwo chaachaawo kati nga sinatuuka chaacha eri ekyengulu eri gitegedde bulungi nga wali balimawo ebimulimuli batundirawo ebimulimuli awo ewatwa mukoona koona awo naye nga tetunatuukayo ku chaacha eyo nga twakava eno nga twakava ku mafuta waliwo amafuta awo nga mwakava kugundi awo ku supermarket ya y'ebizimbisibwa like hardware baya hardware world aha otegedde obulungi hardware nga tunaatera katini tutuuke ku hardware world kakati emotoka yava emabega bannange emotoka tujerabira yali sikaana eri smart tujja kukikulimba kubanga emotoka ezaali ziva mu tawuni tezaaliyo emotoka ezaali zigenda mu tawuni tewaliwo jamu emotoka eyankuba yeyeeka yali mu maaso you can imagine nti n'obwoba nga omuntu abadde alina okuweta asobola kugaziwa n'agenda ku luguudo oluleeta eziva mu tawuni kubanga tewaliyo motoka zino eziva mu tawuni tewaliyo motoka zino ezigenda mu tawuni zitwali tugenda mu tawuni tewaliyo motoka eyo emotoka yeke yali mu maaso eyandibadde nga yali mu maaso nga tugiri mu maaso ate omusajja ate yali avuga bulungi ng'avugira ku leeni ye cause I know how to drive yali avugira ku leeni ye yenyini tayingedde luguudo bana batagalira wakati n'obwe yanditagalidde wakati pesi yaliyo eyokugaziwa kitegeera emotoka omari yankubirawo emotoka tejjukira yali ku speed emotoka yankubirawowansindika ebifaananyi naye nti abannaaye nange natya emotoka yankubirawo naye kirungi nti weyakubira ennyo tewaliyo kugulu tewali omukono nagira ba speed nezijayo omukono tewaliyo kugulu singa nali ntudde kisajja okugulu kwandivuddeko akakatona muguru kuguru kwandivuddeko nali sinaye kugulu jasi erinyo lyange lyamenyekamu kati nefuna ebisago nefuna ebisago emabega naye kati awo nemala nempona nerandiredi wange yajja bweyajja yandeka nga ndi mulamu bweyajja komawo nga inakyera yayagala nagamba ati wabadde ki biki biki nagamba mwana gwoba waliwo akusindikira masikaali naye kati owa emotoka yayimirira yadukira ddala atajukira naye njagala mukwatire mu kamera esaawa eyo buli omu yali anoonya bulamu era nabagamba kubanga nagenda kuvawo wansi nenema neyongezaako kujukira nti emotoka era evugira ku speed eyo eri mu maaso nemanya nti yeetala egenda kujja emmalirizi nagenda vawo nendemu ababoda be bakola kafu ne ba brooking oluguudo ne basooka banzijjawo bwe navaako nempulira nga njagala kubava mukono kudda wansi nga mpulira maanyi nengamba mori nefude because it was my first time something like that happened to me naye mbagamba ekale mudwaliro kunakali kumpi jokaawoona ntegera obulungi naye neddwaliro naye sikyali tegeere lyaliawo nebanzirusa ne bantuwa era basawo bwepanda bali bagamba ho accident kati kanuze saa zino morini kiki ekiriwo ekizakitere ekiriwo nga njagala bino ebintu omuntu oyo antambuliddeko ebbanga Mr. Omar njagala omuntu oyo omutegeere ate naye ajje ebino byonna ebintuuseeko bwe mutuuke ku embeera yemutuukeko kati saawa zino kikiyo abasajja bangamba lulivi otokyafuna musajja yenakukwana bajja okujja bajja naye kubanga tebawangaala naye bajja bajja naye kale tebasalawo kiri kyomanyi nti kiina okusalibwawo ntino kale bajja naye kubanga tebawangaala oba yenza ayina empisa embi kubanga nange nzeka oba waliwo ekitali ekituufu ekiri ku nze kintuulamu nekiba anti weewulira osanga weewulira nti nooli muwala mulungi ate oli wakwata ku ssente teweebuya yedda bande si ekyo ate nze ndi muntu mugonvu ku muntu gw'empanja ngadde munaana nina okumanya nti ndi mukazi oli musajja kati saawa zino waliwo gw'oyagala aterempere mu bulamu naye waali gwenandyagadde naye saawa yenazeke ekyamaanyi ennyo
course bakwata mu business yange jagala business yange tandike demetambule kati pasipazo business ya imi iladala completely neda kati waluwa katini kemba denkola ko era waluwa bintu vina gula ko vese ewe era mo produces era produce ajiva mkwanzi wa uli kwa kwa even me I am a farmer and ima wabikole na wakati Kati bade bichatambula naye kati waluwa ebintu vina semba yu kugula vwisi zinafuna akasente ningamba na yungula ni supplying umutugu na msupplying na ngamba umanyo kukulete mtu nubutusa katika nyo kanchikugande basi katika kampuni ya tuita supplying juki la kampuni hivira kwa kasente hivira kwa kasente akasinga kwa umutu wabuli juba na batu nda mbotari mufumo mkisa ki kampuni kuhisi kampuni waiting situated because me I have some basi kata contracts sometimes Obani ni abana banne bange nabo nga basaplinga mu kampuni kati we bana bangayo kampuni nga ya gale ekintu ate nga kiri koko bakukubira yagamburi jja kutukole okiraba kati nibagamba tugende tugure ne tugura muwogo ne tunonya muwogo ne tusaplinga ne tumutwa ne mutwa reji nari na kamutu osabwe nagamba tugadde wote tukyayagala sege ababade batayita abantu balete bastopingira kunze kyayagala tugaddewo ate jukira abalala baba tebagula muwogo yansala miliyoni bbiri kitundu tegeera kakati omuntu omulala nagamba leeta mutawuni ngenda kugula bikibiki nengenda nemugula nemuleeta mala nakamutuuka wano sente zabe twali tuteeseza nagamba nedda yasaze kati yasaze siringi simanyi kikumi mu ate kikumi mu yasalira ddala ebisatu ningamba nedda leka nagamba kati you try others bwe banagigura iwera good nengezaako abalala bwe nagezaako nangamba omanyi nze ngenda gigura naye ngenda kuwa after one week eyo nengamba kale oba kampeeko ono kati after one week omekaabaawo after one week nagenda inampa 5,000 kati nangamba ngenda kukuwendala sinabakutuwa ebintu bikyukira awo bikyuka immediately bikyuka so oyo nga bw'owulidde ebyo byebimu ku bizibu nze nawe byetwesanga nga tuyitamu emboozi zino mwagala nnyo emboozi za comedy simanyi oli atudde wali simanyi bazanya comedy wabwe simanyi bakola biki here we bring reality wewe unyo mukyala nga bw'olabye mu bifaananyi eyayina emmotoka eyayina like producers nga asuubuliza mu matrailers embeera bwetyo bantu bangi abayise mu mbeera bantu bangi abali mu mbeera ng'oyo mukyala gy'ali mu trust me naye ng'ate ekyewuunyisa ab'enganda zaffe abamikwano gyaffe abantu abatuli ku lusegere be basinga tuyisa mu mbeera embi bw'eti I love you forgot my country respect and answer bye bye